Okusinziira ku bakugumu by'obulamu, abantu 73/10 bebafa endwadde ezitasigibwa, ate wano mu Uganda abafa endwadde zino bali ku 41/10. Okusingira ddala, endwadde zino ziva ku butakola dduyiro, okulya emmere ejjudde amasavu n'ebintu ebirala. Embeera eno ezeewaliriza gavumenti n'ebitongole ebirala okuvaayo n'enteekateeka ez'enjawulo okuzirwanyisa, omuli n'emisinde mu bunnabyalo n'okukola dduyiro ku kisaawe ky'ameefuga e Kololo ebigenda okubaawo ku Sande ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi guno. Minisita Mbeza avunaanyizibwa ku by'obujjanjabi ebisookerwako Margaret Muhanga ategeezezza mu lukungaana lwa bannamawulire ku minisita y'ebyobulamu enkya ya leero nga bannakampala n'emiriraano basanye bonna okukwata emisinde gino ssaako okukola dduyiro bafune n'omukisa okukeberebwa endwadde ez'enjawulo ku bwereere. Guno omwezi ogw'omukaaga mwaka 2023 mujje Kololo ku Independence Grounds tujja kubeerayo na exercises okukola physical fitness ate tujja kubaayo nga tukebera n'endwadde ng'ez'omutima, high blood pressure, diabetes, endwadde nga sukaali, high blood pressure ne pressure nayo tujja kuba tugikebera. Kati mujje mwena ku Kololo, abantu bonna abali muno mu Kampala metropolitan area mujje wano ku Kololo Independence Grounds nawe ofune obujjanjabi obwomala kumanya olina obulwadde bujja kwanguwa okubujjanjaba. Minisita agamba nti singa bannayuganda bawuliriza okuwabula kw'abasawo bandibadde tebajogebwa ndwadde. Singa muwuliriza ebigambo bino bya ba doctors bano bye babagambidde tebabawulidde olwaleero nemugenda nemukolako exercise namulema okubeera nga mutudde muli ku kamera mwekuba selfie ng'ofuna akaboda when you want to go somewhere nayo eyinza okutambulako katono nga kilomita emu oba bbiri kinidde n'okolako aka brisk walk naye nga olina ky'okola mu bulamu bwo okubeera ng'olina amaanyi. Ono era akubiriza abantu okwewala ebiviirako endwadde zino ng'okwekatankira omwenge, okufuuta sigala n'ebiragalagala. Omwenge mubi nnyo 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 olaba substance abuse actually si mwenge gwokka waliwo abalya ebintu birala olaba ng'omuntu atadde ebintu mu kamwa ng'alya ng'embuzi. Akulira okulwanyisa endwadde ezitasiigibwa, Dr. Gerard Mutungi agamba nti singa bannayuganda bakyusa ku bye bettanira okulya basobola ddala okuzeewala. 41% What China yo unfinished business ya communicable diseases za TB ne malaria ne bila. Kati nayo 41% percent ni nyingi era echa agenda waguru. Kuba tukola dduyiro, tutandise okulya emmere etali nungi ey'abazungu, chapati, kababuzi, chips, chikeni, n'ebyo emmere etali nungi yaffe. Emmere nungi yaffe ya boilo n'enva zaffe za kidugavu. Omukubi w'ebikonde Moses Golola naye olukungaana luno alubaddemu era annyonnyodde birungi ebiri mu kukola dduyiro. Golola naye akalatidde abantu okunywa omwenge oguyitiridde ng'agamba nti nagwo gulina engeri gye gwongera okusaasaanya akawuka akaleeta siriimu. Oyine waba akuwadde butwa mu dakiika 10 olubuto lwa gwekyaze embeera eba yekyaze kubanga omulubuto gwo munda ayo temuli mwenge. Omwenge mba mugunywa leka kuna mande fulali kupaka Friday atisi wewe muko kunaku n'ogamba nti nja kunywa Friday ne Saturday kusande mukere muduke nebaza nnyo wabose w'ekitiibwa minisita w'ebyobulamu emipiira gy'empaka eyo mwabatamivu bakwasaganye n'abatali batamivu. Ate n'ogenda okulaba mwabatamivu bakubye eggulu ne bakuba abatali batamivu bannange mwongere nnyo okudduka abakeera mu kisaawe ku wiikendi bawanywedde omwenge keera ku makya oddukemu omwenge ogwo mulungi nnyo kubanga abamu bagamba guba wa vibe nti kati singa osoonooka bw'oti n'omala ekakiika 1 2 3 4 5 6 7 8 9 tetukyuke 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Noeline kulabako Paul Mugaba Delta TV amasukulumu.